Yo Gundam, yo get it! Mburia yo muntu mu government, mburia kale leta bajjo. Olabe. Basa no kujesi mpumbe wagena bemabega mugu. I'm the only one kati wa movement ye na anyigira kai wisdom abamusiru. Okay. Kakati osegede kati abapila wan kati Magufuli mufunzi yes byo ngama nti tugenda kuzika the president ya eh ati mamutisa ani labubia anti kati gogenda tukumaze anti eh basi nacho sisoboka eh bagambo bote yali yekarakasa ngali mu Singapore bagambo muzale bagamba abamwokera nyi wano nete mmanyiti wamwete mugenda kudda ati basono kogenda batunga bati serious yes yes to take caution bana Uganda banyi bagaye buli omusajifu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Oli kumukutu gwa Uganda Byogere. Yonajyo sinzira kuba tengo tulaba, webali nyo webali ddala kubiriza okusubscribinga, okusharinga, okomentinga sako nokumunyisa enjili ya Uganda Byogere. Tugamba nti Uganda Byogere tuli nawe mu buli mbeera eyokusomesebwa, eyokuyigirizibwa, eyokugatirako kwekyo ky'omanyi n'otandikirawo. Oli awo atamanyi n'otandikirawo okumanya ekinesi okwatenga kibuna mu ngeri y'omubeera. And tuline ku page, a Facebook page eyakaye Wisdom. Ka Wisdom nabagamba nti ogera no following naye nga ewantu wo following ky'ekifaananyi ekiriko waggulu ekya kikyaliko eky'abaana. Hey, nedda ate kati bali bagezi ennamba y'essimu atera njisomera ddala kubanga nabo bali bagezi bw'ogenda ku Facebook nobagamba nti kuliko ekifaananyi kyonaba kijjala kyogera bulungi nnyo nti bambi alaba video eno making a sure nti nno ku Uganda Byogere wamaze de subscribing nokuba nakadde buli program ejja kwa tujanga kubera ano nga tusunsula busunsu songa ku songa then Kaye Wisdom genda ku Facebook account teka mti Kaye Wisdom page enejja ke namba esimu eri 0701 494039 yeye simu yange ero ojikuba kuko mtu najikwata ngo mugamba teka ko video to Kaye Wisdom kwanga ababichi bangi kutwagala tuberenga wano bwesti nga tutambula bulunyi mpola nga tusunsula ensonga. Okay. Sijja kulema kuyita banange basponsor. Basponsor abali Uganda tubetaaga nnyo nnyo. N'abali Bulaya abalina business. Kwa kakati tuli brand tuogera ekintu ensi neewulira. Twateekawo enamba wansawo. Wansawo. Business, yes. Business. Whatsappinga obanga okuba. Bw'ogamba nti nze Kaye byange gwe njagala bwe tubeera mu sitio ya Kaye bwe njagala mpite awo kyekijja okukolebwa bw'ogamba nti buli vidiyo gy'oteekayo njagala nga kuwendi ekyo kiri okay olina ekyansi y'okubate ngaosoa weeroboza kino kye bayita omukutu rather kye bayita business okubate nga digital nti nawe mwenyinyini olina olukisa olw'okwesalirawo mu ngeri y'omubi endala nze kakala mu defansa ndine Kaye Wisdom era kugamba nti buli tujja omanya waliwo ensonga gye twagala tukugattireko si buli lunaku naye tuleete eyo ekoze era nga naawe tulaba ddala ejja kukwata enga ekugattirako abagambe na buli wiiki tubeera ffenna emirundi egitakka wansi w'ebiri oba esatu yes kati obola tugamba nti kuba akadde yes oli otya nno ndi bulungi naye era bulungi era si bulungi nnyo kubanga nawe obimanye ensi ngeri gye tutwalamu si ya struggle ate these people abatufuga nagayogera ekintu ne balowooza nti nsaa abatukulembera bayaayi kati olina kuba nawe muyaayi okukolagana nabo yes abatukulembera wano bayaayi nnyo kakati and they don't care anyway gwe kangure mu nsi ezitegereka si ez'abazungu ne wano mu Africa newe ba Kenya olaba enkuba weetonya nalabe omusajja yagudde mu mazzi nawuga kakati nno oyo nno muleke yabuze waliwo omukyala yali akoloba mu Sandbank Bank ku ssaawa ya Queen ya amazzi gaali mangi n'asalawo alinnye boda atuuke ku mulimu amazzi gaamutwala n'afa ne President ne Jennifer Musisi teri yajja nawo eno Uganda nawe system vulongoto they don't care about us otegedde waliwo gw'olaba kupa Magufuli kumukabira abantu bazirise ku lwa Magufuli gwe lindako bwekiri gwe buzizi ojjako gweya anti kati anti waba agenda kuziya nti waliwo swala gw'olaba ekyabadde Tanzania bakaye bamwetaaga nnyo yayina okubeetaaga President agenda ku lwa musajja mukuru ani akulimbye luli yagenda yali amanyi nti nno musajja tebamwagala bagenda kuba mayinja maama waliwo kusaaliza kusaaliza kwennyini teriyo president wa Afrika nkugambye n'atayagadde genda
ari mukusibanga taye ayagara kwenyiga watu eryo musaje jibage no muzike chato ne darasa muwe wabaddo kumpi eryo chato walori nyane eliyatu bwola biro mukurembise akena nyane eliyata alabide da filmu emusubwa eyo filmu ya commando we another problem by that Magufuli akubye ba president ba Africa nabalaga anti badoga ne muntu anaye ne mukufakwe nabalaga anti badoga. Yes, Africa, South Africa, yeah, Europe, yeah, Africa, yeah, Europe, yeah, Africa. South Africa. I always tell you my address in South Africa. Rudeport, Port View, Port 83. I always tell people my address. Let me tell you something. Ramaphosa, President wa South Africa, kuyimuka. Najawat, kukuziga. It is something. Abana bali eno baga nayogere ekintu ekyamaanyi yagambye ku lwa Magufuli buli somero lya South Africa ligenda kutandika okusomesa Oluswahili ku lwa Magufuli buli somero kasito yingira mu kindagate niba university wagenda kusomesebwa Oluswahili because of Magufuli. Why? He has done a food de bakulembeze ba Africa bali beita ba sejjaka abafudde ba bigere omuntu kwetu ogerako achogera president wa South singa bade wa Burundi twandigambye yotoyi tugamba South Africa Uganda tuka South Africa chija kutwala Uganda emyaka 10 ateba nabatufuga baba machaliko chija twala Uganda emyaka mutwala otuka South Africa weli singa teyongera yo South Africa weli Uganda tuka chigena chitwale Uganda miaka 10. Bana bafuga babe bachatufuga. Chigena kutwale Uganda miaka mutwala okutuka we. Ne otakete kwenja. Kufuna ongeza ako chigena. Bana bavudde. Bana bavudde mbuyinza. Chigena kutwale miaka 10. Bwana bachali mbuyinza mutwala. Magufuli aina cha chusiza. Olala president because njitemu address. Chisoboka. Njite mwadrosi ya mkambi. Kugambye nsibi. Bwengende Italy mbele Florence. Bwengende South Africa. Kugambye mjisoma na gambo unu msajja. Aino mtuwa guringa ngo guanaka. Ya gamba bismi yedoni mbwabela Santon. Umanyibu limusiru. Ajana alibaba na yugana mbwabela Santon. Santon yeringa Las Vegas ya Africa. Uwelewea. Gwedonizela. Nedonizela singata ya lise mwanga. Tiyandi badeo na kayumba. Musanton. It's because of Semwanga. Zinamagamba na gamba yomusajja ino mutwe ogulinga ngo nanka ne mugamba yogera address yo tujikogolinga nanga njogere yange nze buncho njogera abantu ali ne bagogolinga ne bakuba kifana. Yes, Rudeport, Port View, Port 83. Full stop. Florence jogera njogere nda bade njagala kugamba abantu kakati president wa South Africa wa vayo na yogera chiringa America kugamba kulumiza America tajja na gamba nti aha chiringanga wola bachachiri we yagamba nti Uganda is the part of Africa bichacho gara chichivanga niranga chechi mwana wa mujisi hate muichi ye chali nawe emiti mujikubye ebinya biri wan otambula ne state house ebinya biri yao because these people bali balunzi abatufuka bali balunzi ngabo karamu go uli muganda kati nze kanjo gere ah nabuga ni wa hadi kati gweno kale mwirente Zengende liye wafenenda baba neba sister wa ringa baba unyobusa. Ni omu tuwalia deodorant inga unyobusa. Kati ya mtu wa yalia unyobusa wati. Bumuleta natula mbuye minister anga atude mbine vizimbe. Taina chagena kongera kongera. Let me tell you, baji nyoba baba jeye wafe. Nyoba leta anu mbizimbe. Kati wame na kone satole pepa wako sangwe. Na hiyo kumanyaba na ye mulibazimu. Yeah. President agenda kuzikako mkwano gwe naye muri ero mumutaka yabageta agenda president oyo president atfuga wa nzaba kurembeza banaga abachaliba president chaliwa go chimainti pagire nani omainti pagira president seven naye okwagira president seven tsitegezo yogere bya kisiru obo yogere bya bulimba omai they don't differentiate the two. Yeah. The city way nare ayogera ekintu na cha kisiru cha bulimba. President Museveni yaita kena geida kuzika. Na yaga mekula gaya. Neko maifu, ate eluwa. Umusajia ya fa. Yaga mane 2 weeks ya mefika. Ma president, yonna atuwa ramafosa wa manjibi ya yogete. Ne before ya fa ba yogete. Nalaki ni president Z. Achebe.
kugambi Magufuli tell president or your sister or China yagamba tell about president ngono Magufuli nala bya president yagamba mboku fa kwa Magufuli is a loss to China. It's a loss to China. Why anti kwa report nevi la umayikwe Tanzania, I mean China interest zeba demu Tanzania zeba deina Eastern Central nga ibasinzi ila wali true or a president of China inechira kwa choto yogera yagambi Tarabanga president wa Africa who can reason like this guy and agano zona zebali nga bakola nga amalagena yeye yini naze somero mwezi nga mulamba naliuka na abana ba Uganda basaininga asaininga ne babakubane mu court nga tamanyu ya signings neda edifichina ko mkakafuka yeye katikwe kankuburi batola president wa Uganda mu Malaysia ne bamulambuza ani bachita batenu yagura Greenland Richmond bachita batya eyo gundi Richmond yagura Greenland bank nda mu Malaysia ne bamuteka mu helicopter president tugamba bisiba ko Africa that is president seven bamuteka mu helicopter na tuze Malaysia ne bamulambuza ne bamugamba company yagenda kugura Greenland iyo nga omanye bulaya company ziziba za base ziba ne bizimbe nga bawandise ke kizimbe if I'm not mistaken why Richmond will be Richmond kakasi nakama yegera kwa Greenland au bagaga yes chingamo rich bagaga mumpepo plan signing kumbe zake ndo signing ako yera bidde kuliko e nga abafere ba wadu ba signize rich boy nenga wansi ku mpapula nga kuliko KY Kenya pala la papa kakati ya jokura Greenland nga abafere ba wadu ba signize ya leka kwe disclaimer yangi andi katika ngotona wana jikuba katika mkubuli omuntu ya nomu sibu nga wakira President Museveni ya saro kunyigira wisdom gomanyibi ya ntasisa President Museveni nuko ugeru wakazi njaka nola baba ugeru President Museveni tani kakudoni wanyama okirire kare doni wanyama sija muingiria nyoku wango murimu kwe uye kogera institute ni wabayo gabi ya mulimba kukurunga ya maulire kusaidia si kukurunga ya runga ya vichi ayo gabi ya chivacha mulimba. Otegede yecha neka kati njaka londe tira abogera President 7 banya abamyaga mbudida ya ya President 7 uja kayo wisdom nze komeza one emitima jabo western nze nyimira one ngamba bana Uganda ababa bese buli western anti ababye no kakundi kali wet no banyanko le banji njaka tugende kakalamu lumu tugende wa fetukole program tujja kuva ku kubo olabo obwavu buli western Uganda mwe mugende mbara muroza anti bona bagaga acing zenonsu racingiro ntambuza migene. E wali ne nyumba zetaka. Era ngamba bana Uganda yenali eyo. Sibuli mu western anti ababi ba wano tebali ko try. Yes. Sibuli aba western abangi bali eyo ali mu kole south no mukasana. Ali mu kurunda anti. Awerero mwana we ku university. Bamubanga gwe bakuva. Yes, omwana wa sono kusoma nabanga ino opportunities kusingako. But okujjo mwana we kuva wanonga awunya obusa paka ku university. Banji nyo bali eyo struggle. Tumbora hapa chabela ni nyumba zetaka. Tumbora hapa wanokwe paka. Go to isingira and you see. Uwa bubuli yeri. Kakati hevyo. Mburira yo mundu. Avyo gero. Okutegeza bana Uganda. Katugene maso. Hati katia bayo. Omusiru siru. Oyo. Owe nare miyanyigira kai wisdom. Zeyo komeza wanyi. Mtima jaba na Uganda. Nze kukumayika karamu nti nze tambula. Nakunyumiza juzi we nadie wanegria. Wa polisi mainja na mpita nendo usa agenda kumkwata. Na jesi muna ngamba. Ayu. Yogera. Ngesime ne chengenda kogera kute video. Nangamba. Nembu gamba nyoke. Nanga yogera vyo. Naze wafe baku wakara nyine mchara wange. Yes. Nga captain. Nangamba njogere. Nangamba njogere. Nanga yogera chona. Mburia yo mtu mgovernment. Mburia. Kari leta paju. Urabe. Basa no kujesi mpumbe wagena mabega mugu. I'm the only one. Kati wa movement ye na anyigira kaya wisdom haba msiru. Okay. Kakati, usagete, kati haba pila wana. Kati Magufuli. Mufunzi. Yes. Biyo ngama anti tuge na kuzika. The president ya. Anti. Ani wa mbibia. Anti kati. Goge na tukumaze. Anti. Basi, nachisi soboka. Why? Bagambo bote. Yari ye karakasa. Ngari mu Singapore wagamba umzala la gamba haba mwogera nyi wano naete mmanyiti wa mwete mwgeenda kuda hata basono kwogera wa tunga wati serious. Yes, yes, to take caution. Bana Uganda banyi vaka yuri omu sajifu. Bana Uganda bora baba siri said doesn't mean that they are satisfied. Niwaji. Tawa kulimba. No! Kwa tika kukuli. Njagala mbeti ingewo.
President Museveni akole chidami what yekwe ke bagamenti na agenze muguru ulami agenze Tanzania ata agenze ngambye njagala President Museveni atukoleka kafini agambe yekwe ke bwati ngagambi mchara agambye mukuru wange muhozi agambe njagala tasinga na Uganda bano neba kulembera nabo mulangire nti mfudde ndatu necho chinene abantu bakoleye kwe chirale chi chiru ati katugeze sa arabe gozanya President Museveni ayina okumanya bana Uganda ni balowooza bamulowooza tebamunyigira ng'omuntu naye enkola ye enkola agirese ne bakita batya ne kugamba alese omanyi nagenda ne ngamba president kakiddemu wano ajja abantu be mu bitongole ebikwatikako abantu tetebakakyogera nemirundi kati abantu omuntu Neunyiza nalabye gundi akyogera neetya n'okutya mbu National Drug Authority yasaba bilioni 5 eky'eddagala efu eri expired ekyo kakalamu ekyo kikuyingira mu bwongo National Drug Authority mbu yasaba bilioni 5 eyo eky'eddagala eri expired oboolyawo nga balina ofunawo ekipiakakalamu nakunyonyola engeri National Drug Authority wegulamu eddagala eri bwe bagende India okugula eddagala ne basanga pana agenda okuggwawo mu mwezi gumu oba ebiri katugambe taani emu oyo pana agenda okuexpiringa in 1 month agula miliyoni emu ye Uganda ate agenda okuexpiringa in 5 years oba 3 years ng'agula miliyoni dola katugambe bbiri taani kati ababbi bawano bagula oli agenda okuexpiringa amangu ne bamuleeta nsaba tugende bwe tuti mpolampola eri omulabi waffe wa Uganda byogere banaye buli kimu kye tukola tukikolanga titwagala kutatanya linnya lya ggwanga lyaffe Uganda wabula twagala kuligattako mu ngeri omu oba endala mugenda swalira Tanzania ogatta ekiriwa ugenda kuswalira nze nzinga abadde president wayi ulayigo aluwa ebyenjogera byange si bya channel eno ne kakalamu nze nagamba balintwala mu kkomera nja kuba ngenze mu holiday we are ready for anything kati enkodomali wezibakyezaagala nkole ntya twali tetugenda Tanzania muzeeyo atya covid walabyekikyasigaoboyagala kumanya ntinoba wakava mu state house leero ngaoddayo nkeera baddayo nebasooka bakukebera covid mu state house right now noba ng'oggyeko balokowa this must musa ugwana gomora museta house icha chifete mancha singa okoma covid o magufuri go yafa ba president bo naba jokungu bakachachi sa wali dala sala ne badayo bali bamazo zika anti film kati bagenze kula film itulekawo kati buli omo buli omo yagala kujja ku magufuri ne president wa america yagala kujja go magufuri akoze byafa tebili nayo chobola ba Zuma yalese yalese bipya ubankure Zuma yalese bipya gena kwa programu ndala njikulake ngalesa akatambi akalaga abazungu we baagala okutta bwe bagenda ng'okusanyawo abakulembezi ba Afrika abakolera abantu era olaba omukulembeze wa Afrika aluddeyo nga tebamunyeenya omanye oyo yatunda dde ebyobugagga byamu Zuma yayogedde Uganda byogere kuli yonna gy'osinzira okuba ate ng'otulaba bw'olaba omukulembeze ng'ali wano tava mu Afrika tebamunyega n'abazungu tebanyega manya n'ettaka lyo likasobola okuba yalitunda bw'olaba tebamunyega it is Zuma yayogedde katambi kati omu Magufuli baalina omutta ani akulimbye gwe mbulya pulezidenti okulwala obulwazi nti mutima newaba musawo nga kumujja ku mwezi bamujjayo bagambye gwe simanyinaga tukole puroguramu ya Magufuli eri specialgetime anti kati nali ngenda kuzunga kati ebitabo byawedde ebitabo byawedde tugenda kugira nekwekisegete bw'olaba omukulembeze bwagenda Tanzania tugenda kuddayo firimu eraba yamuyiseeko abatanzania abazirisewano waliwo omuntu asobola okuba nga abaddemu kale minisita ne bazirika ani mbuulira ani
Omanyo achi tu alimu wanyo kawesa. Kawesa mpubila nisi muna kwata. No mugambe kawempe waliko RPC. Mubi. Bitia kawesa na jia. Lama chiru mila. Njagara mpubila ya wapolisa wafudola me. Nono mkazi ya fila mwenye nyu. Walaba bana yuka debayo. Onja kumpubila. Nabangamba mugure bomba diezuwe. Omkazi ya fawo mwenye nyu. Nekwa. Zinewu nye nukwa unya. Pilot na muna gani. E watarina. Tewarina asosi. Tewarina pewo. No ngamba ntoli pilot, no sura helicopter. Helicopter is the helicopter is the most safest. Checho duka chita wakule chasi zoku wa safe. Ne mumpeu. Helicopter. Hey, hani kakati atoba mumuteka mbana, mamwene, muteka mbani. Kakati chiba chigenzi. Chefugabi. Anyway, ulikumukutu kwa Uganda liogere ilagi. Wato ya gana kuta, wakubia kusoma, abantu batu. Hei, abantu, bani nange vio kusoma, ngeenda kwa wazaba abantu encha. Sende. Martin Ebayo. Yari Martin Ebayo. Walwa Martin Eka kuhuza, muna Uganda ya kawala wati. Ya gamba, wuzi dobu. Obuza ako sente mneka. Oti anga muna Uganda na wala wati. Kumi, aru, asa, anata. Na gamba, soko utanikira hawa. Simsika nangako. Kakati ya waa kena kunyongere ndala. Martin yukufa mu Amerika ibayo. Na gamba, wisdom. Ezo. Kozi waka isende mmeka. Konze muna milioni bili mmeka wapadeko atano. Ngansika zewa milioni bili mmeka na ngamba. Zero sente mba denge nda kora mchini. Na kora. Dola. Kuma ya mantu ngeje wanja kate. Njaka ulecha wa mituwe jamu. Kwa wangu wako wakala. Yes. Lali ne, mbani nilabide. Lali ne isi majuzi. Isi manangamba. Kamuze. Pena nisebe nagama msinga kemi yaka mukaka joka. Isi manangamba. Mbu. Mbuka ye. Yage anagula atanoge kuchukumi. Nagenda na gari ya ripu mbu. Tose atutu wala ya mamulia. Mutumera mumuti. Yana ngamba. Mutu kuna kukua. Ulikasena kutuza mumuti, mutile kwele mumuti. Yesima, alaba ndi mukora byafayo. Ye byamulema mbubuka. Era ye unyano kwa unyo waka tunda jali. Kanisima mbulaba, katonda ya mwegada. Era ya namuka mazino msaja gai na jako, zinaga mwomugati guna kutuga. Menda. Yesima, era yesima, ye gari ya mnyumba ina kankana wati. Naga neva neva mwisido mbaba naza dagara chie. Si dagara. Evirobi ya fe. Kwa eviri? Mubirobi ya fe tuoge de chitufu. Nse nagamba URA ya diati namba yange. Neji confiscate. Wangamba kesikole yo. Yes. Anti nga bagara njogere viva agara. Neva nyingina mbusiness. Kakati isima ye unya. Nga abantu wambele do that's one two. Zengenzo okujja okogera nga siri mwavu nnyo. Sina tuka wenda ka yes. Nesinga ko bwinali. Yes. Eh. Ya tinageza ako chimugara ka isima kakakuna. Nagamba nagamba abantu. Ntinze banji ja kuna chibobulu nenge na kutaika. Mubende mamange yali medical doctor atenga the serving officer. Ne mufacha pifo ne banteka P6. Na ye we mariza mama anga food out twing the music kakati first time ya go serve visa ya America kusaya na tuta madanga kwe tuli agenda kwa visa e visa za America basi gavira ku 12 oyino kuba mufumbo hatu tutora kugamba yo miaka ejo genda kula yoyi ne tuongeza miaka ejo era si jichu sana e miaka ejo ina ne furana certificate yo mufu aba tambra kuba bimanyi kati I can't do it because we've traveled ne ba mufumbo ni zedali mufumbo you see that you are still here for. Tugena tambula no. Oda ya jengu yamba. Mufuna. Nemi yake meka. Ina. Mkule kule mungu. Oseke. Nena gena kwa mbasa ya Ameriko. Baye chali uchasi sato kusesa. Omukazi ya tunu ya wati na ambuza. Eno bank statement yiyo. The first time kwa mbasa ya Ameriko wajiba visa. Ya ambuza. Eno bank statement yiyo. Nga naajira wa kulika manya gani. Nese, just sase kanena mwenye naka, nga muna, yes, it's mine. Nambuze chibuzo, luacho seka. Nechechoka. Banyima vizero wa seka. Nepa, bank statement ya mwenye unyisa, sente zariko, atenga zita ambula. Ya, kati, ife, kati, nse mama angageno kufanga andimu senior, nse senior free, nubuza hili nama tobonu, bawa ujofri. Nse sasoma, nse sasoma, senior free, second term mama angali afude nze nalaba obwavu ayina batu ogiwo hey yes jetu mchangeko uliriza nze nali chairman we mukwaya ere nze second term kuba na bana baga wisdom ibyo music nanze abali bakuyimbira nze kuyimba obuza ili nze nali chairman nanze chairman we
vao alini namatovu zenga zichamana ngoko kano kusika no atenga bano atenga bakatulicho waliwa bakatulicho bano urabe nakora mu kiwunya bavanga wabatu tendekanga oyali namatovu yasomera bwerere oyo muwalanga azina katatenga mukuyimba twajja nnyo futu yimba nga tumuleta kuzina substitute twa imba nga folk songs ezo mpaka twa wangule mpaka za Buganda twa wangula ko sentibali kudembe 98-99 as the best kachikore ya janga substitute nga kwamba hingiza twa fuka best entertainers of 98-99 nga twa wangula sentibali kudembe iyo kapasos set ngomache segreza burana mango mkolo kwa government tuberanga eranze katatenze nali chairman President Seven yali ava gwati mu yali national si Victoria bajitata kuselena olabawo eyo hola bajitata conference center international conference center ba set ba kutembezali wali zichisubi because bitya kati mu Seven fetwali tuino yimbanga wali nenga omwigali amasomero gamani munego gaiba kati batuito yimbanga president ave mu chifo batuita twetegeka bamazo yimba national simanyi anthem kati tuyimbe nga Museveni agene ntakolimba balita bikope kope twanguiranye bikope kope ne tuleke byaffe byobwe bange nanana sabula sabula yimbo luyimba nga lugenda mpola President Museveni atuka mu luku aba afuruma afuruma nachuka nadda natula ku nte bawo Fatwa kula debia fayo bakuline lisajeri imbe bitategerekeka. Byafayo ki byakoze bora byafayo. Byafayo okujaka byafayo byakola kusabiriza zisiranga musajja mukuru ali ku standard ya libi ya mweli. Ya standard ya mweli eri echi watu lenga lisabiriza lite. Andi kati zembe yogera kati pre byafayo byafe byebyo president nakumaona nalagiro mvubuka avunwe betwade tuyimba. We wamalo bivuna natugala tudemo kuyimba libi. Nena nganga net nakutambulima. Ani abakulembera ne bampita kati oluyimba lutwa luyimba nga tuzannyiramu omuzannyo gabula dakika ttaano babali abakati nze bakatuli kibana batendeka mu dakika ttaano nga mberamu omuzannyo n'oluyimba nga lugenda mu maaso nga ngoma zokka mpola situbyali bino mbuto ayanjiranye biko twanguiranye bikope kope ne tuleke byaffe byobwe bange kati nga tuyimba ku kweyerusa tuyimba ku simanyi bitya n'oluyimba actually njagenda nunoonyi ndule that song it was a gateway kati nze awo nsikala President Museveni first naye ngoma yinokira sijendi senior 2 olwanga namatovu teyali mu yali akayingira senior 1 nga nze ndi mu senior 2 kakati nga namatovu bwe bwala bwetuleeta okuzina n'ata mbi wandiko ndi 36 kiki ebadde nkugamba okusababuliza ya amerika era sabikyusa nja kusindikira ebintu obiraga abantu nga ngegenesis 36 and I'm proud of it hey yes kakati now wetuyimba kati bandeeta nze chairman ambuuza amannya kazindalo kayi buzidomu nga tawulyako muntu gwe bayita buzidomu napita nangamba oli muna uganda yes kaye nga taliwulangako mumwina gassebadduka kati buli amanya ga President Museveni yani tuvabura kimi tuvabura ebyo kaye abazungu babatuma kaye omusajja yazanya 5 minutes at Entebbe film ya amin 5 minutes at Entebbe bamita kaye Cyprus kati enjatula ya muyefu ate wena kaye wisdom ate ne Gideoni Gideoni bali pa mu P7 nga baganya okundi gye salinga mbu is not a surname bali abatayiga primary school nga byannaka wisdom babitegeera lyali lyakyala mama ngene ngena muganda nga agenda okayiti masanze ngambi batekeko video naye oba batatekako manya okayi wisdom okomawo ntobigira ate nga bamumanyi mukambo muzibu yes Gideon mbifunira era osobola okumpita ne Gideon nesta itabu kituufu naye tutuuse twale tuli kuyisima kakati isima yewuunya nze byafaayo bitandika musinya 2 ne bankwasa yiga eyali meya wa Kampala gwamulabako wakajja Kampala ne bankwasa ne babu nekyo kiri mu sitaani bw'obeera nga wali mwavu oba mu ghetto tekitegeeza kulemerayo olina kuvaayo kakatinedda tewali ta era bangi abaakajja lwakuba akajja abala baalemeramu obuleera kati kutala katolwama kwetunuya katolwama tuniyono basajja biwembu
jenari yao, tujamu tu kaku. Kakati, now, sit ba ubangwa sajiga. Ne babu, we nalaba babu nge mpiwa Kampala, ngalinga minister, uba yali minister, ba nange babu, ngaita mchiguru wao, nasura kwa sitero erai, fa utasura mwa sitero, sisa zinezame musura vana murumu, nize nae unyumwana yato la kunana, ningamba ye, what is this? Rumu eji, uchufala yoro ndozele tuwa ituwe pa. Nema sebo nani yujula wajua mungu wa ganga wa shuwa. Kakati kwe, umanyi Lord Women Center, umuri angu wali. Walwa hostel bajita elite neri nyanga uliwa elite baji simbisa mayinja ngamuti suranga tali mwava sura mbaku byenna nabyo yogera na rumo woba ngechinene nnyo mina sura babiri kuwasi waguru ogu kakati si buli asura hostel nti aba student era mwaberanga mu abantu nga bakola nze nga nzo ku student asura ku last floor yes. Bino si yogera kwewana, ne that is the reality. Yeah. Kakati yewe yisi mavi, uri anga milo utu. Aya, teka wakuluku kanyanaga, uri nakawewa, uri nakawewa. Ne that uliriza, yisi magenze, okubera kono ula mwwe ya Gaza. Ngaze, bali mufu kire muka moko ugera vya chisiru, miaka ankaga, mumu inda. Nemo game to inataka kubombolodi, yaya mwagula tanu kuchikumi ya gara tugende. Bwe. Mutulia hiri kuchikumi. Bwa uri anga omuntu kubafuna nevye taka. Aba inetaka. Ita livi mtu. Bobo ya galo jion koreko, nze ibura ke ya koreko story. Mm. Party edge, nangamba party tu nangamba hawe zidomu. Ojato wa nangolawa mchalo, tulabye chini. Febatu bula mudengu, doka hawe zidomu road. Vamo. Ish, kati, kati olaba ne, olaba wako kidi ya leni yangi. Wanwari wekubu watu. Kati, disi gundi bia mfubu kabi yangi. Mm. Yes, yeah, that yeah, is it. Yesu pala tuwa za katonda. Wanwari wekubu wako kati hawe, au leni yangi. Yes. Smiling, eroja kusanga kapande rumwao. Tume kuno nyanga muno nyabino ikati kati bibikori etia. Kakati ateli kati ibulake yanga ba yalido kukwata party tunanga wisdom ne daba yakomba kuchala. Abantu banonya party tu yakai wisdom. Ya very much ya kambire town council ya ne simba wone koro lugudo ne koro kurusozi. Akati yebisima bisobola started to number 4 at 40. Kukendo vuzi Eddie Sandy. Evi bimu njila zizi alabanga evi roto. Kumineza subscribe. Oteke. Sharingo kumineza. Kutu kwa Uganda vyo. Na itu kena kuraga haba. Genda ku Facebook page ye. Oso kwa tengo follow inga. Erike namba yesim. Buetaba kwa namba yesim toko vele. Namba yesimu edi 0701-494039. Yeyo Facebook account. Kasa oteka mkaya wisdom. Mbotu sanke namba yesimu. Togo vele. Okay. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.